Kale, wali wa maudi agakedbe okusala sana onakulwalero agacha mude abawagizi ba music, abawagizi wa mkulu Palaso, na abawagizi wa mchala Farida na Kazibwe. Gano gasasanye oluvannyuma lw'akatambi aka Farida ne Palaso abadiwazi n'akayimba akamanyikiddwa nga Malamu. Akayimba kano Palaso mwe yadigidide omuziki n'agunyumirwa n'omukyala Farida na Kazibwe mu budde obw'okumakya. Era bagenze okwendiga nga Palaso avukamidde maaso ga Farida n'amwambaza empeta era n'amusaba kapropoza kawejumalemi. Farida nga bamugamba yes. Banano munnange anategere bino gye byabadde okumakya, babadde behind the scenes nga beteekerateekera kugenda mu programu ya Farida emanyikiddwa nga Mwaso Zemutya, ebeera ku Spark TV ne ku NTV ku makya ku ssaawa nga 2:00 mu budde Friday. Buli Friday akyazaayo waakabi oba akyazaayo Oscar, okitegeera. So babaako n'ebintu bya having like fun eh? Kati ono alina akayimba kapya ke bayita Malamu, it's a new song, tepana nakukola video naye ng'onaakulwaleero bano basuze kukukuba mukaawo ne bagunyenya it's a very beautiful song. Mu kuganyenyaamuko ne bakanyumirwa tugenza okumaliriza nga Palaso ali kutaka ng'afukamidde ng'asabye Farida na Kazibwe obufumbo. Kino ekituufu kiri nti buli omu akirayo mu ndaba yiye, abawundi batuuka n'okulowooza nti munnange maybe biyinza okubeegedera nedda newankubadde Farida ali single and searching kubanga obusajja bwena asembayo sali umabyamu baayawukana mumanye byatuukawo sala tubiddemu ebyo, but kino tekibadde kituufu, kibadde just having fun wakati wabe kumacha na kuogera mwe hivi kunonya mauti yopitekida. So kuwa liku having a fan na kunyumiru wa kuwa liku wadero yimba ngaruno presenter uko chitekida. So disclaiming eriwe gamba kwe tinti ya Farida na Kazibwe tewali nyoshi vadeo kukufuka mida just abada funamu just some enjoyment gao manyinti wa muyimbi abayi no kukula chona echisoboka mkada kukusoro kubanga kukula echinamu wa mauti na echinamu kule tutu mubiaba aloza uko chitekida. So that is what has happened in between Farida na Kazibwe ne omukulu Palaso. Ibadde byokufuka mirambo asaba bufumbo si bitufu, era tebisobola kuba bitufu edina katono, maybe biri bere bitufu jebu jeyo mukyala wafa bwa Palaso gwe nasembayo kumanya mukyala muzungu gwainamu n'omwana simanyi bakyali bonna, but gwe nasembayo kumanya Farida bawe yasembayo ye mukulu mumanyi bulungi nnyo oyo guy umamusali gwe bakyakala naye ye muwowa you know na muri mambu dokita kumbe yali yekubira cheye yo mu Buharabu. So byabyo ensonga wetu webadde disclaiming ebaddo sibwe kiri nze wasomanyo.